kuno kubadde kusaba ku kanisa ya Katwe Matazi encha ya leero. Wasose okusoma birango nga bulijjo ne waddawo okusoma ebyawandiikibwa nga bweri ennono y'ekkanisa. Nakuzomeza abiri mu lumu ye Sunday ja sawa kumi zenyini tugenda kubeera mu zooni ya Philip. Wagenda kubeerayo okusaba n'olwekyo bana Philip mwena tugenda kubeera eyo. Muko sabaku na abakulisitaayo bakubiriziddwa okuweereza omutonzi nga bayita mu kuyimba. Kino kiyambako omuntu okusinza ate nga bwawumuza ku birowoozo. Naku okuyimba kujjawo ebirowoozo. Yimbira Mukama wonna w'oli. Kati nze okuyimba kunsimuludde nnyo. Nze Namiro njagala nnyo okuyimba kubanga mu kuyimba nsimuluddwamu nnyo. Newe mba n'ennaku nga ndi awo nina oluyimba lwange lw'ennyimba ne lw'enzijako ennaku. Kati oyinza okubeera awo ng'olina by'olowooza. Ggyayo oluyimba lwo nga luli mu mutima gwo. Kati nga bw'ono oyimba nti ekitiibwa kyo kinene mununuzi waffe emimwa gya. Abakulisitaayo bategeezeddwa nti mu kuyimba eno y'emu ku ngeri ennungi ey'okusinzaamu omutonzi baneemu ayita okumusumulula. Tulisumululwa ne ligamba oyo ayimbira Katonda ne liryoka likka ne likusumulula. Yimbera n'oluyimba lwo mu mutima gwo oyimbire Katonda buli w'oyimba eggulu likka ne likuggyako ebyo byonna ebizibu ebibeera bizze mu maaso go ebikutubeera n'ebirowoozo bingi. Yimbira Katonda wo buli w'obeera. Yimbira Katonda wakati ngafa abaweereza tubeerenga twagala okuyimba kwaffe kubanga okuyimba Katonda akwagala nnyo ng'oli muweereza oli eyo wabivaako ebyokuyimba nkwegayirira okomewo mu buweereza bwo toleka kuyimba ng'owulira lino eddoboozi erikuyita nti ojja oweereze Katonda jangu oyimbire Katonda. Katonda ayagala nnyo abantu abamuyimbira. Abantu ba Katonda basabiddwa okwongera okunyweza okukkiriza kwabwe eri Katonda wamu n'enkolagana gye balina gy'ali. Kama ajja kusimulula bw'ona omujaguliza bw'ona omuyimbira bw'ona omutendereza enjegere zigenda kukutuka eggulu ligenda kwebikkulira likuweereze bamalayika bakujje ku njegere zibadde zikuliko. Buli muweereza yenna ayagala obuweereza bwe. Oli mukubiriza kubiriza n'omutima gwo gwonna bakke bakugambye ojja okebere ng'oli mukebezi tobeeraawo banene bakulamba nga toze weereza Katonda n'obulamu bwo bwonna n'omutima gwo gwonna. Okusaba kuno kwetabiddwamu abakulisitaayo okuva mu biti eby'enjawulo.